Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino binyogera byakumoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo njagala nyo ebine switi ate naddala mukadde ng'ebintawanya bikendedde saiti satisfaction guaranteed olinga yakenkuka mkorati oli personal property my Watyo Mukyala Black Beauty alina empisa mukkakkamu ayogera bulungi kwegamba alinganga yazaalibwa ng'akimanyi kyagenda kubeera mukyala wa mwawule yafulumye yambadde bulungi nnyo nga yambadde yellow ne purple ne silver ng'akoonako mpola ng'era bakyala b'abaawule bwe baba buli kimu baba bakikwata mpola haha emirwa akaseera ke oliko mwane bosera oliko mwane bosera singa wali muyembe nandikuyise mbosera naye mama mubawala gwe bayita insusuti otyo yazaalibwa nga abalabe bazaalibwa amannya gennyini ge bawa Ebeneza n'Omugisha. mu kaseera kano twasobodde ate okumanya ebikwata ku mugole bebikwata ku bagole katubiwulire omukulu w'ekikango owandiika bulungi ssebo otyo atuula ku mutala muyumu mu disitulikiti ey'e Kabaale era maama amuzaala ye Edi. Omwana ono fulufiga yasoma tamanyira kuza mwezi nti walero mmeka tewasula ku nnyumba zaani yeggulya ate neyeggalira kinange era bw'otunuulira omwana omwayo nga bw'omulaba amannya g'emujjuvu ye babiri ebbabulwa era nga mulongo mukuba engalo kuwezadira aba lwalisabye edda omwana w'omwami n'omukyala Saalomo Nalubona wano we tuli wennyini weewaawo naye ng'obutaka bwaffe obukulu tuli b'e Buluuli muzzukulu wa Nalubona e Nakasongola era nga bwe mbategeezezza nti mwala wa Saalomo ne Naalongo Nalubona wano abali wano era bonna nga weebali ati omukolo gw'okwanjula gubeera gwa ssanyu mukyala yakimyeko omwami we ne bwongera okoona omuziki okuwa obuwanguzi olwokuba nti omukolo gw'abannaddiini kwabaddeko era okusaba okwongera okuteeka mu mikono gya Mukama Katonda. Sebyuma sabo kwatemu awo banyinaze mukakkane nomala wetakali tinatino ebintu okulaba amazina ano ogajja leba yalugaye nti ebintu ebibeeramu ebitagaji ebyo byonna byonna n'omukwano omugoji mu kifuba naye yali amu Yesu olukwe yasookamu amukwata mu ngalo omukwano babi ebwa atumye atugambye akumisinga nnyo
N'atuwa akalabo kano tukakuleetere omanyi kyaliko eyo. Olaba leedi ono akugambye omuli musaayi muli. Olaba kwaiti ono eno kalenje ng'oli kitangaala gyali. Ono kyengo ono mugwe musana ogumwakira buli olukya. But I tell you what? What is this? You're fantastic like this, Fanta! You know what? I have a message to you. You're fantastic like this, Fanta, and apple will be as soft as this banana! Hatiya! Oragamba ki? Taina shonga. Ebu yatutuma ngu tukugire ngu nkoko gicupa ijwire soda. Nikwo mutima gwe gwijwire laavu. Rero yagira ngu nkoko nareba gumuneke gworobi. Ngu nikwo mutima gwe gurakworobere nikworakworobere muri kimwe. I've seen the world from the highest mountain, tasted love from the purest fountain. And I see lips that spark desire, felt the butterflies 100 times. I've even seen miracles. I felt the pain disappear, but still haven't seen anything that amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down. I'm feeling down. You touch me again, you touch me right. You touch me right. Tumugolo mwami yatwalibwa mu nyumba Matyo n'azaalibwa olaba nange nga bwe tuzaala omwana omuwala n'ab'ekika bonna bonna tutuusa omukisa guno okubategeeza tubasanyufu nnyo yatubaniriza nnyo mu maka gano ne tutwala obuvumu omutali kubuusabuusa okulaba nti tuzaala omwana waffe Ebeneza omwana waffe omulongo gwatwetedde mu maka gano Ebeneza nga bw'oyingidde mu maka gano nga Babula mwateesa naye ne mpuziganya okubeera awamu ffe tetulinamu kubuusabuusa tubagaliza mikisa myereere ne Mukama abukulembere mu bintu byonna byonna Mukama bwabategekedde okufuna emikisa egyo. Batandekerera anunganya era panirira ewe pita mukiwonvu ekyokufa sirina chenja. Oluvannyuma ne bamugabula ekijjulo ekyokumwaniriza mu famire era nga n'omukyala yabaddewo okufuba okulaba nti omwami we emmere agiriira ddala anti kyekijjulo ekisooka kiba kya mukisa. Ewe pita mukiwonvu ekyokufa sirina chetya ndi mu malirivo.
okulaba Delta TV kwebale nnyo kwebalire ddala era nga tukwagala nnyo nga wenagambye tuli ne weeyogerera ekirinnya ku mukolo gwa kwanjula nga mu kaseera kano tugenda kubeera nga tufuna mami si byotya nno nnyabo bulungi nnyabo si byotya nno nnyabo omukolo guli gutya maama omukolo gutambula bulungi owulira otya ye ggwe mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo olw'omwana ng'oyo babirye kubanga ye mwana omubereberi awaka wano wali wasooka Nabalongo nasandika Nabalongo azaakuza omulaba mu biki nnyabo muwala musirise omukwata mpola ate alina omukwano bw'asalawo okwagala omuntu amwagalira ddala ate nakuleetera omusajja ow'eddiini nandetera omwami ow'eddiini ekyo nkyebaliza nnyo Mukama agamba ddi nti agenda aleeta omwami yaŋŋamba nga tulya Easter nantegeeza nti ngenda kuleeta omwami ng'ennaku z'omwezi 7 ne mugamba bwekityo bwekiri mugamba kale byonna katubikwase Mukama ali awo yenna anyumya ayaka mwana wange webale butwanswaza webale kusalawo bulungi era nsuubira nti byonna bijja kutambula bulungi ng'obitaddemu Mukama buli kimu Mukama ajja kitukulemberera tujja kiyitamu era naawe mu maka gy'ogenda buli kyokola kyonna kitambulize ku Mukama tomusuula tewali kintu kyokola ng'omusudde bw'ona omusuula naye ajja kukusuula mama akusuubiza kijja kuba mukyala ng'akontebwa era nga nkoppedde ddala example kakola okulengerera mukisenge mukidaala sagala ga kantu konna kakusube saagala kantu kunsuba kale nyawo kati kulekodde neyazanya aneeta webale byonna tuva ku Delta TV tukole tugenda nanya nokukola mukyala nkwagala okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa